Abatulaba ku Kakos Fax 256 tubaliriza leero muli mutya? Programu yaffe Senga leero mu style ndala bwe tutyo bwe tukikwasaganyiza. Musanze alina gy'alaga ne mga tusooke tugiremu wano, naye nga omuzaana Nansubuga Brenda Senga waffe wa channel Ombwati mulina nze Kakos. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ku nsonga nnyingi, naye nga tetunaba kugenda wala. Senga buuza kuba tulaba toyongereyo. Weewaawo, abatulaba mbabuulirizaako ddala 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 era nembebaza gyonna gye mukola. Olwaliro kyetugenda okwogerako, Senga, waliwo embeera nti abaana b'obuwala bagenda ne bakuzibwa mu maka g'abakitaabwe oba ne banyaabwe, n'ofuna omukisa okulaba ku sengaawo. Waliwo obutafuna mukisa kulaba ku sengaawo, oba si kyo ng'ofunye omukisa senga nga temwakwatagana, n'okula nga senga temukwatagana, otuusa ekiseera ofunye mwana munno, oyagala omukolo gubeereko senga, oba si kyo nga omusajja akugambye njagala kulaba ku sengaawo, naye oli mwana wa buwala kyokka senga temukwatagana, era wakirinnya naawe tokirinnyawo, waayise naawe oyeyokyawo omuliro ku nsonga ezimu oba endala eziyinza okuleetera abantu okukyankalana zetutayinza kwogera. Kisoboka, kikkirizibwa mu buwangwa ne mu mbeera za bulijjo okupangisa senga wange Nansubuga Omubwati nemuleetera nendeeta omwami neŋŋamba nti Christopher nti wangi jangu nze Nansikombi gweoyagala okukyalira ewa senga wange, senga wange yoono, ekyama ne tukisigala aba omuwala ne senga atali wa kika kyange nga yafuuse ow'ensonga. Nga yafuuse ow'ensonga. Neyanziza nnyo Kakos. Era ku nsonga eno yennyininyininyini kwotambulidde bwe njagala okwongera okukatiza nti ensangi zino basenga abatuufu ddala tebakyalabika. Kiki kyempita senga omutuufu? Ye senga alumirirwa omwana wa mwannyina, ye senga anaasobola okukuluŋŋamya nga ddala mwannyina wa kitaawo. Wa kitaawo. Babeerawo gye bali bangi nnyo, naye emitima gyabwe giyimiridde gitya? Oyinza okwesanga nga bw'oyogedde nti nno nga senga n'omwana nga tebakwatabisoboka. Lwaki? Oluusi bibira ddala mabega, taata takwatagana nani ne mwannyina. Kati bw'anaaba takwatagana na mwannyina, kitegeeza n'abaana ebiseera ebisinga tebajja kukwatagana nani abasenga abaana. Ekyokubiri, newesanga nti nno omwana ayinza okuba nga ddala ddala akuze ne senga era nga mmanyi nga bataata ne basenga bakwatagana, naye nga engeri ennaku ze tugamba nti mulembe gwa .com baabana twebagamba. Kakati nja kukubuulira gwe atulaba era atugoberera, kisobokera ddala. Lwaki kisoboka? Ebiseera ebisinga emikolo girama mu ntegeragana y'abantu. Nze bwe naabeera ne senga nga sikwatagana naawe nenkuteekawo ng'oli kibumbe buwumbe oba kifaananyi bifaananyi, era togenda kunnyamba, kubanga sigenda kweyabiza, tojja kunnyamba kunnuŋŋamya mu bufumbo bwange gyendaga. Kyokka ng'ate senga talina kubeera waki wa kifaananyi, talina kubeera awo nti notuusa mukolo nti senga wange entutto omusajja abadde ansaba senga maze nenfuna omuntu. Naye bwe mbeera nga waliyo katugeze nga senga Nansubuga ajja okusobola okuluŋŋamya ne mu bufumbo gy'onoolaga, ne mu bufumbo gy'onoolaga n'akugoberera, nakubira akasimu banakugamba nti mwana wange kino tokikola, ebintu nabirya naye mwe muli mutya ng'akasimu akakubye. Okkirizibwa mukwano gwange okufuna senga, ekyama kyammwe ne mukitegeera mmwe n'ab'ennyumba yewammwe. Kitegeeza nti gwe omwana omuwala si gwe wekka agenda okuba nga akkiriza, wabula ne mukadde wo taata agenda kuba nga akisiimye, kubanga osooka kukimwanjulira nti taata olw'ensonga nti sikwatagana ne senga Jovia, nsazeewo nina senga gwe nafunye, kandeete senga Nabatanzi tutambuliraawo era ne mukikkaanyaako. Era senga Nabatanzi n'ayambala erinnya ery'ekika ekyammwe, n'alya ebintu mu kika mu linnya ly'ekika ekyo, mu linnya ery'ekika ekyo, n'ava mu kika eky'emmamba n'agamba kanyingire ekika eky'engeye, kubanga ye mwana omuwala gwe bazadde nti bamusalidde mu kika kyange. Senga senga atandikirawo n'agamba nti nedda nze nja kusigalayo nga nze senga Nansubuga, n'agaana okudda mu kika eky'engeye oba eky'effumbo oba ekyaki. Mukwano gwange omanya nti era oyo tagenda kuyamba, tajja kukuyamba mu bufumbo gy'onaalaga. Kati njagala kumanya ekyo kyo kitangaazizza nkitegedde. Kati bwe tumaliriza ekyokukkiriza senga tuzze tukyadde ebintu tubimuwadde abiridde n'okubikola ki n'okubirya abiridde, obuvunaanyizibwa alina obwetikka, si kukoma kulya buli bintu. Obuvunaanyizibwa senga naawe akkiriza okubeera senga w'omwana oyo, sigala nga obuvunaanyizibwa obutwala. Bw'abanga teyatega ggoolo musimbira ebikondo, nasimba ebikondo oyagala Omukyala oyo abanga kasukaali tekanoga, senga yongeramu ejjiko olunge omwana w'abandi awoomerwe. Kubakuba ku busimu obuze bada biri biti eyo. Ate kubanga nja kubuulira lwaki basenga tujja bagamba ekintu. Basenga mwesulirayo gwa naggamba. Kasita oyambala gomesi n'oneka. N'ebintu n'olya. N'ebintu n'olya ng'ogamba ogwange guwedde. Era maama tegukomaawo. Sigala ng'omwana omugoberera gy'alaze mu nfumu. Ate tomulinnyirira bulinnyirizi. Bw'oba otuuse totuusa mukono nti omukoyo nafuna mugagga. Buli lwe ŋŋendayo nze banzitira nti ekyo kyokka ne kikuyubayo. Ensobi zirabe n'ebirungi obirabe. Ate obalungamya ate bonna babeere baana. Mbwe abamu babatya. Batya. Mwe basenga. Lwaki? Mbwe oluusi twaleetera abako baffe nga omukaali namu. Mbwe osika ogira oti. Mbwe osika ogira oti. Nogamba munnange nno gunnange nno nkyali. Naye ate ekyo kisanga mu bonna. Nesenga mwennyini nnyini ow'ensonga ddala nga ow'ekika. Ow'ekika asobola okukikola. Naye guba mutima. Guba mutima. Era tukkirize senga bw'obeera ng'oli senga, jjukira nti senga osengeka nsonga. Bwe kiri. Nja kusaba sengeka ensonga z'abaana abo. Si kuzeesengekera. Tosattulula maka g'abaana. Fuba okulaba ng'ogasenga osobola okusengeka ensonga abaana bo bageyagaliremu ate nawe essanyu ly'ojja okufuna. Okay, tweyanze nnyo tweyanzege. Tujja kudda oluvannyuma nga tubabuulira abo oba okyalidde senga biki by'omutwalira abo oba okyalidde senga biki byakusuubiramu. Naawe omuko ali eyo ndowooza okitegedde. Senga bw'aba azze ng'akusika ng'ayagala ensonga muzisengeke naawe omuko ebintu ebimu naffe abako tulina okwebeereramu n'ogamba nekinaalabika kitya. Ate empiki nga nzikubye senga. Ate omanyi kano tekajja kulekeka edda nga bagamba nti senga yalaga omuko ekkubo. Nyo sooka kuwano kituufu. Kaakati naye ne bwe yamulaganga ekkubo kyabanga kya bwalumu. Tusooke tombuga supidi. Nyo basenga yasookanga n'asooka n'aloza ku muko. Ensonga ezo zirina engeri gye baazikwatangamu okusobola okulungamya abaana bano naddala nga abaana babanga ensonga nga mbu yasulanga naye ekiro kimpi kiramba. Era okusula ogamba kiki kyotegeera mu kusula? Kwekuba gondi mpiki ne basula babiri ne senga enkeera n'amugamba mwana wange omukaali ku mulinzi. Kakosi nsobola okusula naawe nga nkunnyonnyola nga nkusomesa nga nkutendeka naye obudde ne bukya kasita obudde buziba. Ne bukya. Naye nze kitegeeza tuba tusuze wamu. Wamma abatulaba njagala obbabuulira. Tetusobola kusula ne puleena obudde ne bukya sisobola. Okay, nga twagala okufundikira ensonga eno. Waliwo oluyimba olutambula n'enjogera eriwo kati senga bagiyita baka abasajja banyuma. Era omuvubuka yakubye n'oluyimba baluyita baka abasajja banyuma. Mbu ye akugamba ngulirayo erindaazi mbu tasaba na nviiri nga tasanze nansubuga. Ensonga eyo eri eti lwaki abantu batwala okuba nti abakazi bangu abafumbo abakazi bangu bakusika ku kutu? Kisinziira mukyalo omusanze mu mbeera ki era kino ngenda kigamba mu abaana ab'obulenzi. Gezaako nnyo nnyo nga bw'osobola okulabika nga mukyala wo omukwata mu mbeera emusanyusa. Mujjukize omugambe omwana omubuulira n'omugamba nti mwana wange Saara, mwana wange Jime, mwana wange Teddy oli mulungi ate nkwagala. Kati abantu banaagenda okumugamba ebyo ate kuba yabimanyira tajja birabanga ebipya. Kati naawe omwami mukyala wo beera ng'omujjukiza nti mukyala wange oli mulungi, mukyala wange nkwagala. Naye kambuze musenga. Nze nnina okujjukiza nzekka nti ndi mulungi? Nti ndi mulungi mwana mukyala wange nkwagala biki. Anti ekibuuzo kyo kyabadde nti baka abasajja babasika ku kutu. Naye naffe waliwo abatutwala. Waliwo abatwala naye mmwe ebiseera ebisinga mmwe munaawuuza. Abaami kyammwe kyabuwangwa. Anti kyabuwangwa nga tuzze mu buwangwa. Abaana b'e Kampala Kampala osumagira bakusuna. Naye anti kakati bo balina ate byebaagala ate ogwo omulamwa nagwo tujja kuleeta. Kakati mmwe abaami mutujjukize mutujjukirenga. Oli aleme kusika busisi. Beerako ku mulimu onkubire kasimu ombuuzeeko nga bwendi. Naye bwe naafuna Tomu n'agenda abeera ng'afaayo okunkubira kasimu nambuuzangako. Oli bulungi, ondidde ku kyemisana. Kigenze bulungi kwega nja kumaliriza nange omutima gutendewaliddwa. Ate ekyokubiri, lwaki bagamba baka basajja banguwa oba banguyira ababeera babatutte? Anti gwe oweeka gwojja okumpeeza enviiri, ojja kunnyambaza nnyume nnekaanekane. Kakati ate ono Tom eyantutte ajja kuteekamu katono nnyo. Naye nze nkubuulireko Brenda. Nze ngamba omuntu omwenzi abamu olaba emmotoka mukutuddemu, nsobola ogikwata n'engikuwa nenkuwerako ne kaadi yaayo, naye era ebigambo n'ogaba ekigambo. Oluusi ensonga ziva mu jjiiko eno n'entabuza yaayo. Ejjiiko nga tonoga. Ejjiiko eyinza obutanoga. Kati era awo nja kudda eri abaana abalenzi. Tugezeeko tuddemu tubuuze ku bannaffe, oli otya? Owulira otya? Ye lwaki tuva wano? Kuba tujjayombera na bwereere. Mukama galawo tugende. Mukama tannaba maama, nnyongera okujjukiza mukwano gwange ali eyo. Obuyonjo kintu kikulu nnyo nnyo. Ate onyiiga bubi naawe olimba. Kakati nno tewerabira omukyala waffe w'amasuuka. Bagamba nti gwe yeetaaga essuuka eziri sayizi zonna ez'enjawulo, king, queen, single, doubles, ziri mu langi ez'enjawulo, amabala amalungi, kuba ku 0 7 7 2 4 8 6 24. Ate naawe ayagala okuba nga atukulungamya bulungi ku nsonga z'obwassenga, era ojja kuba ku 0 7 7 2 4 8 6 24. Mwebale kusubscribinga, mwebale kulaba, nange mbadde nkerabidde. Mwebale nnyo, mwebale ddala, Mukama akwongere. Olwo ssenga waffe owa channel omubwa olumu otugira nnyo abaana b'obulenzi. Naye ate ki ekituufu, amazima temugamba. Tunayinga tunoonya amaanyi g'ekisajja ne ssente, era byonna byaffe. Wamma mweraba.